nkujeyo kasoke nfune ku messages tuziyite mangu eziri ku mutimbagano. Onagambye nti ye Brigham Sheila agambye nti no nze Bebe Cool yankolera. Liza Tenya agambye putting politics aside, Chameleone's music is more important and has educative messages compared to the other two of them. Onagambye nti bana Chameleone then Bebe Cool musically. Onagambye si say Bobi Wine tugende kumulala tebesema nda Shafik agambye nti banange nze mukusooka nali muwagizi wa Bebe Cool kati nenzira ku side eya His Excellency Bobi Wine olwebikolwa ebitutwala mu maaso naye ndabanga Dr. Jose Chameleone mu butuufu abasinga omuziki analysis yone enyumidde. Lily Kisi agambye nti enjoying kiri kitya with my girl Dianah Nabatanzi. Thank you so much for the love my dear. Onagambye nti yesabagwanya isima ekyagulanyi kati yafuuka diplomatic man. Okay. Barbara Nassari Ogambo Tagami, hey diva musically Chameleone is the best, better than all of them. Though they are all good, politically Bobi Wine is superior and Bebe is more in showbiz. Abana ndo adata. Onagambye ndugwa Joseph nti Bobi tachari muyimbi buza ku. Okay. Wamala Willy agambye Jose Chameleone at kale checho antuzisoma fenna namwe muziraba tulina wawo kundala naye nzo kusoma messages nga wenzira ye mulama guno mutadde mu politics mungi Kyagulanyi weekly fragment Chameleone ye gwe Kyagulanyi towadde kamiri nagamba nti bannange yaggwamu namwe Kizito Dennis agambye Jose Chameleone ebisigadde saagala kumanya because I'm not even a politician and not even in politics always that game. Okay kale tulabani awo mulala abamasimu nga bwe mweteekateeka okubanga mutubuuzako nammwe mutubuulira endowooza yammwe. Onagambye Karim Marcelo agambye nti Chameleone manyi onagambye nti Nax Shams Bobi Wine yasinga. Kajimu Frank nagamba nti none other than Bobi Wine aka Kyagulanyi yasinga. Asimwe agambye Dr. Jose Chameleone Mr. Gwanga muje awensibidde. Onagambye Sentongo Richard Bobi Wine of course Segujaga Bobi Wine yasinga mu byonna banange onagambye Martin Njawuzi the one who fights for the poor yani Waswa John agambye His Excellence onagambye Bobi Wine uncomparable imachete migadde Bobi Wine bala bontegera kale kansepiyo nomkana kasera nanchatewa agambye nti nze bonna mbagala kyemmanyi wallahi because they are all legends in our music industry. No yiga ng'okusalawo bakubuuzaako omusalawo naluyima Jackie agambye musically Chameleone ebisigadde. Okay kale ndoza katukome ku bano mukana kaseera. Oh my god Lily kanabe gwe kyongambye wano agambye nti Lily agambye nti I go with Chameleone and Bebe Cool bankolera nnyo naye wandisazeewo mu Lily badenja bampeko mu kubali kale naye mwebale nnyo webayire ddala okuteesa kanfune ku bali ku ssimu abali ku ssimu nammwe mumbuulire mulowooza ki gwe mbuyire ndowoozayo musically ani akolera tekigaana kubaako nagwe owagira oba ontegeera naye waliwo kino abantu kyebatera okugamba nti nze gundi gwe nali njagala naye kati olwakino nakyusaamu nenfuna gundi naye bisoboka buli omu alina kyayagala mu bulamu. So you can tell me, give me your opinion kuba ku namba y'essimu yaffe eyo osobola okuba nga otweyungako enamba z'essimu zezaawo kale kanenge wano n'obubaka buneeno obwabano abaliko nagambye nze I think okay on a King Fire promoter agambye nti I think Jose Chameleone is better than all of them musically. Honorable Karyango Baker agambye nti oyo Bobi Wine namba mu Freeman Moha agambye naye BBS muntu agaza kinamu okujjako otumeze entondo. How do you ask and compare? Nange fama kwani? Okay, ali ku simu wanji mukwano